Yo Gundam, yo get it! Leka madiremu, mbaba chala vali yevo nawa mwipikiro inza bagamba bati. He's good. Tiba mututeri, weba tiba wayo msajia uwa. Aja kuda. Mwali muu uchie chisabolo mbuzda. Mwagala, atanjagala, that can keep us together. Ogadde chibu. Nono msajia. Agambi eche. Ogambi eche. Baba gamba cha yagala nyo. Yagala chibu. Hey, musajja, which is okay, kati gwatajigwa, gwoli nani, gwatajigwa nina, ya jigwa nina. Kukugwe bakuli sikubi, solonga za kugudeyo, ngomwaga. Kati tukulina darume embozi ya senga. Kwaji? Kubanga musajja ntabudde, alikumu nembo agwe bakuli, gwatajigwa nina. Ya jigwa nina. Kubanga ajigwa. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kale. Kano kano. Sina kazigo. Kano kano. Wenchio nenzijayo akazigo kange akokwe yerusa. Ndabi kenti. Nabikenti bunobo na mbojako nga ndabika mbulonji nyo dala. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonaje sinzi lukuwa tengo tulaba. Kubirizo subscribinga, okusharingo, commentinga, sakono kumunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Of course, tuga mantuine mbuli mbera. Yoko la analysis, kugatira koko mbuli rensonga, sakono kukolira. Kakuzala. Kaso kenka isize wadalumu. Manafo wa NHK. NHK abo products tutambula nabo bano banafe tawanyizibwa UTI tawanyizibwa ngo ine bintu byagalo kwatenga bikuvako mu ngeri yemo benda oyo siwo siwo nange mpa mirinda fruit ha oyo siwo fete tu chasoma mauri ga Francis Bali ni babi kusiwa nga toyinda kuita kula awo twavao tula tukole yafe bitu nyumira. Kali, nzeka kalamu de ansa. Abatu laba sakona abatu gobele da. Wanowendi, nina beautiful brown sugar. Mm-hmm. Chitra chisinzo kuhunsesa nga nkola ni mbade siku sembe na ako brown sugar. Mm-hmm. Ne chisinzo kuhunsesa, ya muntu kubele anga, nga kuwa quick reaction. Umayo muntu wakua quick answers, nza nyumira nyo. Nga takulinda kulooza nyo chili yao. Atugambi obulungi bumubonya abonya. Obulungi bumubonya abonya butia brown sugar. Buluma butia. Bulungi bulumanga abakulaba bangi ngabuli akulaba kuyayanira banange nenga tebamanyi wajja ovudde tebamanyi kisajja bambi kitobye mu ngeri ky'okubeezaawo okulabisa bwotyo kidadiyo kibubu era agenda kunyumira siyaza atasinikirako bwerere kale obulungi buluma mu ngeri y'okutakulwa omuntu nga kiwaliwo ekikusiibwa. Buluma okubeera nga aliwo ekikuluma buluma butya aliwo abamu aba abatamanyi bulungi bwe buluma obulungi bwe buluma like you feel there is that proudness you feel ng'owulira nogamba nendi mulungi katonda yantonda banendi bagamba ababi baffe ababi temufa naye mutobe nnyo okulaba nti mutufaanana mulabikeko ngaffe bwe tulabika bambi kale soko tubuuzeko abatulaba ku mkutu gwa Uganda Byogere abatulabira mu nsi ez'enjawulo brown sugar how are you? I'm very fine darling. Ebintu ebitambula bubi lockdown ife tetwalaganya mudala mu industry nga mpa abagoberera tubasaasira gye muli e tugaba baganda baffe bano babeerawo batya obeerawo otya tuli bubi tuli bubi lwakuba endabika etwegaana eyawukana ku mbeera otuuka omuntu n'omukabira ennaku n'agamba osaaga n'agamba ate nga yagala kozesa advantage yo n'agala ekineki baye waliwo abasajja bamubeetera bakyali bamitira obubiranga nabo wali wenyininyini wa naina nga bakwano bange ebivulu nga bikyagenda mu maaso nga bajja nnyo abamawulire nga aga nze nyaganya ebyo ebikazi ebyo maama yafa tata yafa ebitalina mwasirize ebyo ebiza mu kivulu
Kakati ya wandu wakala nye basi ndile naku ni wako disadvantage. Katibwa inzo kujia voti mubantu no banyumiza mboli nene naku ni henga tengeji ufana na mte njifana gana wita. Anti, katonda weya nyambida. Nti tebasobola kuisamu nyomaso. Nti omuntu ne wabakula byenga toyinamu. Still, endabika yu chechiti wacho chechikulu. Tajia kuveri, akugwire kodalu, aku, like nata sana jembo akukwana. So kati kinyambye nnyo nze nga nze by the way nebaza nnyo daddio yebaleko ndabidira na daddio kyo bwe twogerako daddio Robert Sandy Robert Sandy my love oba wa butus abere gwe yamba denga tonko egomba negomba wa butus ne wala eno interview agena kunyumira tulina mako ali mu kamera ali emabega Yari mumuso nsokereza ebigambo. Mutaka sabo. Ntonkwagala njagala wa butus. Toyira nacho mwegombako. Sirina ekyagaza omubyo mulungi takimanya. Abatulaba mako ayamba de coat ya black atadde kempale ya gray akubya kasati ka keru nenga to ya black. Agale tayina kya mwetaza wa butus go yagala. Akutwambuza atya mu bulamu obwo. Antambuza bulungi. His abantu abakulaba aho we nasoko kola kutata samu interview ensi yalwawo kakasa nti ddala kituufu era yali alowooza muyina ebyammwe ebyali emabega w'ekyo kyonna naye kati era we kigenderedde ndowooza kati mukikkiriza tetutera balabala bayikapo yamwe bannange rabono Ife nga tutambula fena ne daddy. Obera jinja. Mukwano jinja nkoleyo chinga ndi mchala mfumbo. Daddy otubera fena nejo twabadde fena. Kabadde tugenda ku birthday ya mwana wa mami Irene na mato. Bati. Ife nga tutambula babiri ne kuchachi tugenda fena. Most of the times we are always together. Rakuba tetwagala. Nze mtaja ange mwagala tubera fena mu mbeko. Emba ona shugo gera kuzis. Oyana kuna misa kola tye madeni agala okola. Omwagala mu mutima. Mu mutima munda muli munda dala. Guy are looking funny every time every day. Yako approaching atyo kakasa bya yetegeza. Anti guna gambye agumwa maso gamwe bisere bisinga byegala babye mu we mukoma. Kati gomulabira obwoti naye tolaba oli oli omunda nze njagala oli Robert Robert is very loving and kind ozanyane ne katemba mu bizanye ozanyi oyina part character ozanyi really sina character naye by we mwanda banga ndi mukazanyo ke nalimba yamba ko bambi yali no kazanya teyajja by that time so he was like Kupo sovolo chiveramu. So nene chiveramu. Mkolo waliwa elekedeko dadiyo. Nani tamdene dadiyo. Asula mwe vibutu sirienga uri yao. Yes, I love him for that. He looks good in boots. Neo gena kumbu miyale hilo. Gena kumbu miyale hilo hawa kumbelezi. Agena. Neva na vako abo ongereza hako. Mbo msa jali ya nyenya matandie. Of course, andia. Which is okay. I like him. I like everything about him. Msajja mulungi. Kicho simu mwagala. Ina abanyambi babega wano. Kundia. Kundia kulia emmere. Andia mu ngeri ennungi. Kati mseko. Tuba mu bikodi. He's so nice. Banafe, chichicho, no dule mesa pa. Msajja mulungi. Aba singa mwenna mwenna namu abali mu interviewing anze. Abali mabega wa kamera. Abali mwenne mabega wa kamera. Daddy aba singa mbuli chimu. The guy is so perfect. Kala inzo banga mwemu mtunurida mwenyoma. But when it comes to, hey. That man is hot. Manai. Hot like a heat. Yes, I can see it. I can wear it. I don't know. They come at me. Baba Chara, I'm not even now. I'm with Kiro in the background. Baba. He's good. Tiba Mutu Tiri. Whoever Tiba Wayo Musaja. Ajakunda. I love you. He loves me. Muagala. Atanjagala. That can keep us together.
obadde kibi nono musajja agambye eki ogambye eki baba gamba chayagala nnyo yagala ki hey musajja which is okay kati gwatajigwa gwoli nani gwatajigwa nina yajigwa nina akugwe bakuli sikubi solonga za kuguddeyo ngomwaga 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 embozi ya senga wali kubanga musajja ntabudde ali ku munnembo agwe bakuli gwatajigwa nina yajigwa nina kubanga ajigwa yajigwa nina ogwe tonne gomba tomwe gomba onne gomba kati bobango ne gomba ne koli ya ne gomba noli noli nga tojigwa kati gwa tajigwa tonnina yajigwa nina eshegera he's just perfect in everything which yeah. Obomanya interview mba mu control right now nina abantu abantu ekingo abali emabega makona yangu yagala nya abantu abantu balabe ko ku bantu abakole ebyambione ha yegwa buzize ki nedda ekintu kino kinsobedde kakalamu omukyala anyirira nnyo ari omusajja taata kozi wamuyisaani dadio dadio nanyini boots it's okay ajja nnyini ama netwebuuza ekibuuzo gwe takulya taakulya n'otuddamu kati endabika yange ekulaga ki nti ndiibwa oba tta oba siriiwa kakati omwana najja nambuuza ekibuuzo oli nti waliwo kino ekintu kino kye bayita ebbakuli mu Luganda soko lindeko science atugamba the more you have the more you being eaten gyokoma okuliibwa gyokoma okulabika obulungi so ngawe wampanye nti ndabika bulungi I think ndiibwa akulya bulungi era ne bakuli bulungi nyera singa ndyabubi bakuli ngamu bulungi najiwota alyanko kumuleke muleke soko obuzeyi buzebe tebitegeere ekibuzo kiri bwesi nedda sebo bannange kenkomewo musajja atabukidde ebbakuli ettivi y'omusumba ttivi y'omusumba omulamba ebbakuli ekufuukidde ebbakuli naye bannange yomwandeetayo ekibuuzo ekirala era bibuuze nja kuggala naye kaakati ensonga zino ogambye nti olabika bulungi ezeekawolongojjo zino tata Sam yawukanira wano omusajja yakukabya ku maziga mukwano tata Sam is different from any man not even you tomwegerageranya nako ne obagwe he's just perfect in everything byonna byogambye byabbakuli nkugambye he's just perfect mbadde nsaba abasinga bonna bonna mwena mwena abasingaefacte wammaeriyo omusajja ayinza okuba nga endabika ye nga mwe muginyoma ne mukitunuulira kisajja kya ttuumu ne mbaolwokuba kiri enkoko mbaolwokuba kyambala boots and you think nja kwagala mmwe abambala obulungi abambala amasuuti no nze nkonsidalinga biri ebyomunda biri kwenza obba oli bwotyo naye nga naye wayi nga kigambibwa nti bakulaba nnyo ku luyiriri lw'ejjinja abasoga nga bakuli bubi nze ndi mukyala musoga my mom is a musoga ate ejjinja ninayo abasajja beeyo bandabe of course ekintu ekirabikokino okulabwa nayeffe tulina bagamba nti abasajja b'ejjinja bakuli bubi era kano akanyiriro konyirira abasajja bekwatakwata ne bakola ki ensonga zonna ne bazikolako kituufu basajja ki ab'ejjinja which is okay bateekemu oba bateekamu naye nze gwe njagala ali omu daddio wange gwe njagala Sunday Robert tata Sam omusajja kyasinze okulya enkoko n'ennyama mukwano si nkoko yokka si nkoko yokka tosobola yadde bwekiba kibiina gw'oli mu bebi gw'oli omwana gw'oli omwana omumanyi Brown omukubye makona oli omwana omumanyi gwe ddyo no tata Sam
Nemwe msajja temumanyi. Era mwegendereze bakyala bamwe mbateeke na wala because he's loving. Nawe n'ogenda okujja mu makango olina gwe wamuggyako. Nze simujjanako omuntu yenna bambi I respect that woman. Muwe ekitiibwa era musamu nnyo ekitiibwa. Nze sifaayo simanyi namba gye ndiko. But I love my man. Nze sifa ku namba. Bw'oba ndi ku namba 5 oba namba 2 oba 3 oba 4 no. Kye mmanyi si nze namba emu. That's kye nnyinza okugamba. Era omukyalo emu ekitiibwa musamu nnyo ekitiibwa kuba munaye. Si buli omuntu asobola okugumira oba na going with your husband's decision. Ne she's understanding and I respect her for that. Akakubirako simu za katinko ezo. Nze omukyala njogera naye we talk. We are in good terms. Yakuteera omukazi sajja oba naye akyamuni. Oyo mukyala wa maka tosobola kwogera ebyo mbyanteera omusajja. Mukyala wa maka is. Makona. Mukyala mulungi oli musajja kinganyiridde. Era njagadde mbese. Soko ogereko wali eri tulaye ku musajja gwe. Yani. Ntumulirako makona. Omusajja gw'olaba ali ku kawunta. Omusajja anyiridde bonna ne baseka. Nema munasobola komedi wange. Soda wange mwina mumunyedde kati. Tetulina soda gwe. Mpaako kaseke enjira nywa. Baleeta omuwala wange. Bane bakyamanyi bamaze meeting kafe. Bakyaliyo. Kambalinde. Kakati ekyembaga ky'oba eky'okukyala oba eky'omukolo gwe naye ali akyogeddeko. Kubanga ebirungo byonna mubikoze. Munyumiddwa. Oba tannaba kukinyegako. Tetunnatuuka mmwe. Mwe just mwe mmanyi tunyumiddwa. Naffe tetunnatuuka we twagala mu kunyumirwa. Tukyali. Kati omanyi waliwo omuntu waafuna omuntu gwe ng'agawono gwe nfunye wa ku mikolo. Ya yakaya ke kimuli ky'oku mikolo ekyo. Wema nenda kwa appearance yaddala ey'okumpa ekitiibwa nagi ya Brown Sugar kubanga eyaddala uyimiridde. Nze olwedde ebyo mbibaddemu nnyo naawe naye musajja wange mwagala mwe mukiraba nno ne mugamba ekiri bwekiti ne bwekiti but I love him bizaba olinga ali serious guy banna hello how are you ne mwenge nine dda naye gwe ani oyo Ani oyo? Si ambassador sali oyo. Mboloza nze we mbawanawe nti ombunga mbagala. Oba ssebo otunudde bulungi. Nkubuulire. Nze mu basajja abenjagala ate oyo taliimu. Oyagala musajja. Manyirira nnyo nze njaa ebisajja byange we. Gwe tunuyira b'oli gwe navaako. Era naye yeeberera mu sapatu musajja atu. I love them. Nze njagala nnyo okufa ku bantu. I feel bad. Oyagala otandika omuntu nga ali. Not being sympathetic about them. Naye omanyi abantu babajajinga nnyo. Nagamba oyo ali bwati. Am I manipulating? Good looking men. Buli omu aba amulaba. It's like good looking women. They can snatch him in any time. Not even a second, you're not with him. I've started. I can give you some examples of. Nkubuulireko my dear. Ebyabasajja tobiddangamu byogerako mbu. Mukwano omusajja tola akapero oyo. Kapero ya aina bakazi nga 10 naye akyogeranga kali no nga 10 bakazi 10 kapere kapere okitegeera kati ate gwe nga ngwa kugwe gwe oyina bamekasinga 2 kati mundeke mbere no wa butsi wange kati jabadaga kiri bwe kiti nkitegedde ne perfectness iyo nga gubuli ne bageza bakujja ko omusajja no gwa manyi nti ndi perfect wali ogize ko olugoye olupya oba olwagala nnyo kati naffe bwe tuli okitegedde bw'ogula olugoye olupya oba olwagala nnyo wamma bw'omala odwambala ne lukadde wange ogamba otandika oduteeka ebbali kati ne mubakyala bayiza nze abasajja sibanenya mutuka owoolumu bambi
nemukowa nese walo cha yeko omuntu no damu musinkana nga parents ye babo ugaroga bati na goba wachi bobango tadde omuntu mulekera abala nze chenye zogamba kubanze mbangu tadde sida mabega ebyaddala sida mabega I've never sichikola nga ko kudira musajja gonali njagadde yaddo kumulowoza ko ko sipapa nsobola kulowoza ko era ne nkulota ne buli lunaku but okukudira ngomulota mutya I can never. Of course, katyoga nebiyo. Mukutulugunya ngeri ya kutulugunya mu bamungeri ya. Bibive ko racho ze bintu we bityo. I am happy where I am. The man is happy. Mumuleke. Saja mulekira omwogera. Saja omusajja oyo omanyi. Yagira na pasulo omuntu ku muntu ku mukwano gwa tegeta tusubira nti yali mukwano gwa. That's very fine. Ani ya pasula kubona. Uyo tata Sam. Ate ye yansijao. Ya kujia wa sipapa. Ate nga sipapa ya limu kwa anugwe. Ya muwa ni motoka. Hei. Hei. Mpozi nalimu fumbe uwe. Wa sipapa. Hmm. Hei. Mpwe nakaba nakaba banga. Ya wa sipapa. Hmm. Zuju kilo. Mpwe jiwanga jari miezi mukaga. Ne mufuna after some period of time like after 6 months. Mbancha alimufumbo. No, I got him when we had already broken up with him. We have no connection with him. Kati oli bwabanga yasula. Gwobo osula esimu eyo. Oli naajironda aba mukyamu. Kati oli yalonda. Okugira omuntu nga ekyakuletera kabaga amazigo oli yagwa ka message. Nakalaba. Ni yekyawa na inayagala kutulugunya ko ekyo kyalaba. Singera yakagwako yandikalaze. Olaba yakubisi. I like him. Who? I like Sipapa. Sicha yagala nyo kuda. Umayi mwemusuna nyo. Yes, mwemusuna nyo. So mbade nsababa mbitu mleke. Let him rest. No. Let him like have peace of mind. Naya sugar. Ndewana ya interview ye mkole. Na watu chapaka kumachanga sugar. Let him rest like peacefully. Mumuleka abere n'emirembe gye bambi. Buli dakika mumwogerako, mumwogerako, mumwogerako. Musajja mufumbo ayina abaana. He's happy now. And I'm happy. Kati mumuza wajyo. Namuyagamba nti abala bonna baamuluma. Naina bata ya muluma na yegwe ya cheunya nyongo ugenzi. Which is okay. Ainzo bata limba. Yaira. Ainzo bata limba. Nganzi yali chanjagara. Yali hapa. Nse gerama. Kuwango muntu neda nechila lube cha mnyiza. Obuta muluma. Nti nze. Obabi mwate kakutivi nga nkaba. Chibi chibi ono. Nse gera. Of course nebwe mbanze. Nse maiti nakunonya kukongo uriyeje zane rime mkukuluwa. Nge nsuje yanku vila. Netugende wa edidi na gamba atuka wano mudachika wano katutuka. So wagamba nti wa masaa muluma I respect that na yenze nze ndabikera ndabikachi aho wesagala okome yagala yongera kukuba I still love you ochagete kwa waliwe njawolo ya love ne love me I have no problem with you wabu, and I don't mind about you no gambo basakulu mubandi mbiyo bandiki wali mumita chogera I still hurt you I still care for you I still have feelings for you like I care about you yes I care about him the feeling chavala ambasaga mumwogereko mba manyi muba mumuzamu obusungu aba yabivaka atene mumuddamu oshegera aba obana atiro kunsonyuwo babye na ukaba ku TV atene mudamu ne munsu na ne munkoze senso bi so awolo kusetinga tuvumwe iyo byoyogera kati omanya abantu babe yone bagamba nena mulwachi mudamu te mumuleka lachi te mumuleka nabambi kati nze mba na kivako mbutufu na kivakira na mwesonyuwa raka tuli mulavu mpia he's happy I am happy naye ate mwe mukiremerako ne mumbuzabuza buli dakika mu nsuna era nkola ensobi banvume abafaani abamubanvuma oba nesipapa okumunyiiza kati mwetondere kwekyo sebo tukwetondera ku lwekyo bwe tubanga tusunyesunye ne tukikola obubi sipapa
n'enjogera olumu ebitakwatagana nebimunyiza naloza nze mubi wefude serious sebate kati oloka to setting omwetwa ito setting omuntu avumwe siku settinga ne amola abana maulire banwe singo babuchusoka tula wansi ne tuandika bibana tubuza nego tonyumidwa program tojinyumirwa ngoli freestyle abana maulire mwe mbaso goti bayi ndi program nyuma ngo li freestyle ngatoli ngali ne ya Francis Bale dadio wange sweetheart Pama ya dito innocent, me I love you for you. You are such a beautiful soul. I know mtima banange. Kakati yeguwa mchilalo muku wago. Wakagalo langiro mtu, ntina kusanga na kachi. Walimu siwu mfu, wakula visi chobula vugamba. Ntu ya gala nye avantuwe vati ya vatiwu. Olava msaja chiyada kugamba. Tu ya gala vanu vanyirivu ngoli. Kwa jia kugamba, wansanga nange. Ndali kabulundi, tu inache wanyongi na kwa ya gala vali. Katikale kakalamu, njia gala vali. Njagala gwe. Nsaba njagale gwe munange balimba tadde. Dadio mutaddo wa budusi ngenda kwagala gwe wengatto. Oyina ne moto kafete tuyina kati oli mutadde ngenda kwagala gwe. Obusajja akamukwano gwange gonta settinga. Kati nkoleje. Boyogera ke amazima temugagala. Nze sinze nti nze sina nnyo. Oshegera fela tuli bagagge wa fenti obangenda sango mugagga nkwani of course era abankwana era be baba bebo nze family yange si nti oba state house oba bi oshegera fetuli ba tuli banako kati omuntu era abakwagadde ye ba class yo togenda kubanga wasomera wa wasomera ku ye Serena Hotel liki wasomerawa kale tugeze Shimoni nga nze nasomera iri eriga nga busoga kamuli ompulira ate omusajja ate n'olumba ekibuga bubi nnyo ng'onyirira bitya ekibuga nakirumba neffe twetobedde ffe twetobedde tebatukoleredde tubaddewo kwebeezaawo nti tubadde like amaaso tetuzibiridde obeera otunudde gwebagalulira oba olaba mako eya leero keekome wano kozi biroobeera fritu gye tunyumyemuuko just for just ng'oli mu bulamu bwo ojja kusekofaatawo kasoo ine namba yange ojja kunkubira ojje tuseka olunaku luno nakyovala njagala ddaddiyo tubeeraawo ne tuseka lunaku engatto zambala oli musajja mulungi olabika bulungi naye njagala wa butusi oba oyagala naawe bakuwe butusi ofune tulabe oba onoofuna naawe anakwagala nga nze wenjagala daddiyo wa butusi nekalele interview buli kimuntu baddokolo baddoki setting abavume bafani bo ne batata samba abavume bafani badadio bana basajja bannamawulire bano batukoze senso bibano dadio bakogera ko boyambara nga kaleka mumbu ndo mbamba deki bantu ambaba mayimbo bali tetuli ko bichi bichi but I love this moment nga tuli free eh like ngo muntu tatu nga sibi akwete ka ku pressure ngo li free butulanga iba binyume naye akanya ko kasufu nga kachi akanya kana solo na solo akanya na solo nega kala yapa yewa nani ene yake na kunyuma akanya atugaye mukali katono naye ka no abantu abasinga they can never ni oba tuli ku interview akume subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.